Ekyokulaba nga akulira oludda oluwabula gavumenti, ababaka abali ku luuyi olwawabula gavumenti bonna batuula mu parliament ne bamulonda. Enkola ewo kati nti ekibiina nga NUP kyekisinza ababaka ku opposition, kyekironda nga principal wakyo president yalonda. Kireesewo nawe okubagano mu opposition. Naye nze Gwe nga General Nalweyiso. Nze ndaba NRM party bagenda mu kalulu, bagenda mu kamyufu. NRM party, nze nakalaba okulonda kubanga Kamyufu kabana abesimbawo nti njagala baka ba parliament. No, no, no. Ogamba ne mu caucus bagenda ne balonda? Basipiika bajja mu caucus ne babalonda ne babakubako akalulu. Bayinza okuba nga 6 ne balondako omu, ne deputy ne babeera nga 10 ne balondako Balondako. omu, ate ne bakomawo mu kalulu akeena aka bonna. Ne besimbawo n'abalala. Eh, ne besimbawo n'abalala abavudde ku opposition oba abavuddewa, kubanga nakalaba ekololo akalulu nga balonda. Jacob Olanya. Jacob Olanya yajja nakalulu. Kati omuntu waddembe okuleeta ekirowoozo kye. Kati lumu alina kuconvincinga, kwogera n'abantu ne balaba nti oba kinaakola. Nze simanyi lwaki bakiwakanya. Baveeyo buvi, bawe ebirowoozo byabwe. Ye lumu yavuddeyo n'ayogera kyekyo kyawulira nti kyekyandikoze, naye ekikulu ali omu, abalala bajja kumuwangula. Nyekendi ali omu, ali mu kuperereza abalala, naye Ali mu kuperereza abalala. Abalala bakaba pale, naye ogambye simanyi lwaki bakiwakanya, bakiwakanya. Anti simanyi lwaki bakiwakanya nga omu sipiika Akubwako akalulu. Akubwako akalulu, ate bonna bamukubako, ab'opposition n'abatali b'opposition bonna bamukubako akalulu. Sipiika akubwako akalulu. Eh. Naye LOP ali ku level ya prime minister, bw'oba bageraageranya, prime minister takubwako kalulu. Okukola okubeera ki? Prime minister, president yamulonda nagamba weereza parliament, ndowooza nekakasa bukakasa. Anti prime minister kyo ndowooza mwekiri mu buwandiiko oba bitya nti prime minister yanaabeeranga Eh, kituufu. Kasita Mwekiri. Kasita president akulonda, Genda mu parliament ekukakasa. Ah, Eh. eh, genda mu parliament ekakase, nogenda mu parliament nekakasa. Kati awo ofuukirawo ow'oludda olwa gavumenti. Kaakati neeno simanyi, simanyi. Kakati obuuziza lwaki bakiwakanya. Ekibawakanyisa nti singa bagenda mu kalulu ako, kati nga balaba abaka opposition, NRM ejja kubasensera kubanga erina ssente. Bajja kuleeta candidate waabwe bamuteekemu ensimbi nga wa DP, naye bamuteekemu ensimbi akole Kyenjagala gavumenti byeyagala. Kyenjagala okubuuza, abantu abali mu parliament bayita mu kalulu Butereevu. Ako constituency. Kati lwaki NRM teyayita eyo ne bayitawo ne bajja mu parliament? Lwaki teyabasenserera eyo ne bawangulira eyo? Lwaki bayitawo? Sente zaali teziriiwo. Kati parliament lwe zinaabeerawo, nze eriyo ebintu nze kyendowooza, omuntu waddembe okuleeta ekirowoozo kye, naye kyembadde mbubuza bubuuza lwaki bakiwakanya, naye ate era baddembe Obutakkiriziganya nakyo. Obutakkiriziganya nakyo, naye nga sikirabamu buzibu. Nze sikirabamu nti ebibiina bijja kutuula nabaana aba independent abatakkiririza mu party eno ne beegatta ku kino ne balonda sipiika ne balonda leader of opposition. Gutekirabamu bulabe bwonna? Sikirabamu bulabe. Ali. Nti kati abene bagamba kulonda ku bavuganya ku b'oludda Bavuganya era be oluvuganya. beerondamu, eh. Ate kakati NRM ebasensera, anti era ne bwe nebasensera era aba balonze ku bavuganya, kubanga sirowooza nti owa NRM ajja kuva eno acrossinga ajja eno mu opposition nti bamulonde. Aa. Era ne bwe banaateekamu ssente, era bajja kulonda Nalweyiso owa opposition. Asobola okubeera opposition mu bukomera nti ogwolaba oyo wa DP, naye ayambala akakookolo n'agenda egindi. Obukokolo Tobiwulira? Obukokolo nga bwambalibwa bangi. Ambalibwa bangi. Obukookolo nga bwambalibwa bangi. Tolaba Bwanika yali aleese ekiteeso ki, yagamba nti bajje bateeseganye ne Okuta gavumenti. abasibe. Eh, okuta abasibe. Kati nze neŋŋamba nti ekyaleetera Bwanika ekizibu yakyogera Mu lwatu, misana. Misana. Yali alina kyogera kiro. General Nalweyiso wo akukookonyeko myaka, ekisaanya kino kiri myaka tugenda mu 3 ndowooza. Waliwo abaana abakwatibwa, abaana bakwatibwa mu kulonda nga ddala.